Olukiiko lwa munisipaali y'e Makindye Ssaabagabo lutandise bulungi nga bulijjo nga lukubirizibwa Sipiika George Kaddu, wabula bakansala abamu ne bategeeza Sipiika nti si beetegefu kutuula mu lukiiko luno nga bannaabwe bambadde siripa ekiwaliriza Sipiika okubagoba. Mbadde mu ngeri etabaweesa kitiibwa nga bakonale, nsaba bafulumemu. Oluvannyuma bano bakomyewo ne babalagira okwetonda ekintu kibagaanye nga bo baagala mmeeya atabadde mu lukiiko luno yaba abeetondera. Ekiddiridde kubadde ggwangana malaka era olutula ne luyiika. Bakansala bavumiridde embeera eno nga bagamba nti ebintu nga bino bibaswaza. Kyokka ne bakansala bajjidde mu siripa bagamba nti engeri mmeeya waabwe Injiniya Ssemwanga Kabuzi gy'akuttemu ensonga y'omusolo gw'amayumba ebajje mu mbeera nga tebayinza kutuula butuuzi nga banyigirizibwa, ng'ate mmeeya eyandibadde abagumya yabayigganya. Omusolo basalira abantu bange ebitundu 7 ku buli 100, babasalirako ebitundu 7 ku buli 100. Twagenda kusasula musolo gwa property tax n'agujjawo atuuse mu bukulembeze ng'alaba yaliwo. Ebyo nga biri bityo, bakansala okuva mu miruka egy'enjawulo mu ggombolola y'e Makindye kibabuuseeko sipiika w'eggombolola eno bwe basomedde embalirira, wabula ng'ebyateesebwako tebiriimu. Mu lukiiko olukubiriziddwa sipiika w'eggombolola eno, amyuka mmeeya Tawuni Clerk n'abalala, olumaze okusomera bakansala embalirira babiwakanyizza mbagirawo nga bagamba nti tebasobola kutogera nkulaakulana ya kitundu kyabwe. Ebintu byonna bye twakola byonna byonna bye twateeka mu budget nga tuteesa ne bachairman b'ebyalo ne bachairman b'abavubuka batuteeka malagala ffe ab'omu West ab'omu East batumalira bumalizi budde. Twamala essaawa kumpi mmeka okuva ssaawa 8 paka 12 nga tuteesa ku nsonga z'abannamakindye, naye budget ezenge tulaga nti nga City Hall bwe yabisindika bwe twabiyisiza watoteramu kaddooti abamu. Bakansala era banokodde ebimu ku bintu bye baali bateesaako embalirira byerina okutunuulira omuli okukola enguudo n'emyala, kyokka mu mbalirira y'eggombolola tebiriimu ekibaviiriddeko okwekandagga ne bafuluma olukiiko. Sipiika w'eggombolola y'e Makindye Charles Lwanga bw'alabye embeera etabuse naye kwe kwabulira olukiiko anti abadde tayinza kugenda mu maaso nga bakansala abadde bagenda okuteesa beekandazze. Naye bwe bagamba bajja kusolvinga bizibu biruma abantu, bajja kukola ku nguudo emyala gyonna, naye kaakati ebintu ebyaleeteddwa nga bo tebalina tebateekeddwa kulaba nabo nga bali part and partial of the budget processing. Nora Nakyejwe ne Jackie Nantale, BBS Terefayina. Yo gavumenti etongozza enteekateeka